njagala okusaba buli omu yenna ali ku ttaka ly'omuntu mwekolemu omulimu oba muli mukaaga oba muli 10 mulabe nannyini ttaka mutandike okusasula obusuulu kubanga obusuulu obwo okusinziira ku constitution y'eggwanga article 237 akawaayiro ak'omunaana n'ak'omwenda ka protectinga ab'ebibanja. Era njagala mwenna abampuliriza mu kitegeere nti mu mwaka gw'2024 ng'ali mu palamenti y'omusanvu nze najjayo amendment eyali egenderedde okuyamba ab'ebibanja mu ngeri etegeerekekera ddala. President Yoweri Kaguta Museveni abayinula mbwali nammwe n'agaana okusaako omukono. Naye egundi ebbiru nekomawo nga sekandi ye speaker nenziramu nenjiwangula nerifuuka tteeka nga president atadde ku mukono. Ye president neba nekye bakola ne bagala Luttamaguzi atuyise emanju n'ayise tteeka ne bakulyawo ne bandyawo siganye naye kye bakola kwe kumma district land boards esente ne tribunals esolo ku complimenting tribunals ne district land boards mu tteeka lya Luttamaguzi zali zigendereddwa okusorting out problems ettaka entono. Buli busonga bwa ttaka obugenda mu kooti district obuli wali kumiruka LCZ kati bazigana okukola ku baga tukola mu gusuka kakadde byonna high court yokka. Yes. Kakati awo obuliza bantu abasinga obungi baavu tibasobola ku managinga sente z'abalooya ogenda mu high court. Wetwogerera kakati backlog y'emisango egy'ettaka giwera emitwalo 2 n'okusoba mu land division gyonna gibalimirira ndese bwino emitwalo kumpi 2. Yes. Kitegeeza abagagga abagenda mu high court ne beerwanako beebawangula abatasobola nga babufutya bisigala mu fayiro okitegedde. N'olwekyo okusinziira ku provision ya constitution gyenkooti nze egamba nti teri muntu awa busuulu ateekeddwa kumala gagobwa ku ttaka. Kati obusuulu omugoba otya oyina okuleeta tteeka kyerinza omugoba kuba waliwo abagoba obusuulu toyina omwegayirira obakkiriza okumusengula bw'agaana era agaana yesebo webale nnyo kakati bw'obwegayirira bw'agaana angagamba nti nze ngenda kukolerera kugula kyapa kasita nkuwa obusuulu nemaliriza na kino nga gwe mulanga gwenkuba ogw'omwanguka. Abantu b'omu Buganda mu kitegeere ti gavumenti eno tebaagala nnyo eyagala mu biseera ebijja mubeere nga ba refugees ate mutandike nammwe okwagala okugenda oba eyo Lukungiri oba okwagala okugenda mu Arua nga tuwamanguke. N'olwekyo kye muba mukola mwekolemu omulimu musasule obusuulu. Gavumenti eno siwulirangako Professor siwulirangako nti President Museveni agenze okutawula ebyettaka tatera kugendayo mu bantu agenda Nabbanja Prime Minister agenze okutawula ebyettaka ne Minister Mayanja ne Minister Mayanja ne Nabakoba siwuliranga yagambye nti bannange tuzze okubayamba naye mwe abali ku bibanja temujja kufuna ssente zigula mangu ttaka kwegula naye musasule obusuulu mbeere protected. Tebakyogera kuba bayina ekkobaane kigendera kyekyo ne ba investors babe nti bwe bajja okugula nga baguze ettaka kuliko ab'ebibanja nga tibalina security of occupancy ya busuulu akasente ke bakuwa bagulanga abagula entula babanga abagula entula. Olwekyo ekyokukola kiri kimu banyabo ne bassebo mwe protecting yourselves nga musinzira ku tteeka eriri mu ddiiro sasula obusuulu obeere protected. Abantu abasasula obusuulu ne bagobaganyizibwa nange esimu yange kanjibawo 0752 69 45 97 Honorable Ken Luttamaguzi the man. Luttamaguzi abantu babuuzeeko parliament egambe etya mwakoma obutereevu muli ku mirimu. Kinsanyusiza nti mukulu Luttamaguzi singa ebyo nze mbadde mbyogedde kuba buli lunaku mbyogera ne balowooza nti tuli mu muzanyo naye sebo nzikiriza nsooka okubuuza ku bansindika mu parliament abantu b'Essemuto mbalamusizaako nnyo
abekapeeka nakaseke kasangombe mwenna abali mutuliriza waliwo n'emikwano gyaffe abali ebweru wa Uganda wemulira siriiko ku biiti nga tetukuulize nze siri mukozi wa biiti bakamba ubeereko profesa yagira lidafuna message zalinga 150 nga tetukuulira ku biiti njagala kusaasirako nnyo bannaffe abafiiriddwa naddala abantu bewaffe Buyungwe kitalo nye ekyokufiirwako mukulu Timbine yeetuze ne bamusanga nga afudde n'abadde nze kipayopayo emisindo okuziika ne bamuziise saa 2 ez'okumakya kubasaasirako nnyo ennaku zino abantu abeetuga bangi nnyo simanyi oba kiki ekiriwo mu ggwanga naye ab'Ebuyungwe mbasaasiddeko nnyo n'okusaasirako mwami Sebayiga ow'Ekigegge olw'okufiirwako kitaawo mwami Mufumba nabadde nno njagala kutuma mutibweyo okunkiikirira ate naye n'afuna obuzibu omwana we n'agwa mu pikipiki naye omukulu Sebayiga Ekigegge nkusaasiddeko nnyo njagala kukubira omulanga abantu b'e Nakawungu ebikondo byatandise okujja eby'amasannyalaze naye bwe baba batandise okusimba ebikondo ebyo munkubira ku ssimu kubanga bano waliwo we baagala gakome naye mbadde njagala ebitundu ebyo byonna tegeyongerayo eri wala nsuubira n'ekikuba mpanga masannyalaze gaffe ganaatera okujja n'ekisimula n'eri ewa chairman mutibwe ekibaale so tukyali mu lutalo lw'amaanyi naye ab'e Nakawungu munkubirako nga batandise okusimba kuba byatandise okujja kusinziira ku mukulu ono njagala kusaba abayunula kuba mikwano gyaffe muwuliza abayunula tukyali bubi nnyo mu mbeera y'amakubo ekkubo lyaffe lino erya w'obulenzi oba bayita Kisule Nakasangombe Nakaseke Kapeeka nnyo n'ekkubo lino eryekalule Bowa Semyungu Kibaati paka erikiwoko n'eryo mwatandise okulirima naye obuzibu bwe tulina njagala kunoonya mukyala Kagina nalabye munyiganyiga nayiseewo akawungeezi nga tebanda nga munyiganyige nga bataddewo ttaka banyiga nga banyiga kuba mulina okuteeka mu malamu n'okusima emikutu egitwala amazzi kwega neewunya n'ekika ky'abayinginiya be tulina oba babalondawo bano bagafulakibabagamba bakole wakiri temukola mu biveeko kubanga these roads are paid era mukyala Kagina ngenda kunoonya nga ordinary member of parliament am a vice chairperson of Pakalo government kuba ne weekend ngenda mbalala naye nyabo ekkubo lino eryakalule Bowa Semyungu Kibaati paka Kiwoko ekube kunyiga bunyizi muyiteekemu malamu ate muteme n'emikutu egitwala amazzi kwegamba twewuunya bayinginiya bwe mulina ennaku zino bwe bafaanana njagala kusaba n'emikwano gyaffe amakubo agatannaba kulima tuli bubise profesa mu mbeera y'amakubo ndowooza namwe abantu baffe mukiraba bane mutuyambeko mukulu Salimu Sale ebimotoka bitwononedde amakubo gaffe bisino twaka ne minisita omu kwesagala kwogerako wa wakisi kubanga olinayo ebimotoka 15 bisomba omusenyu ewaffe Nakaseke nga bigutwala eri kuba bagoleza Nakaseke ne bagutunda China mwamuntu temumanyi nti omusenyu bagutunda China omusenyu guno gwolaba basima bagutunda China Saudi Arabia ne UAE bagukolamu solar panels ne balubu zino ezitali za nanke zitatika zibeze nanke zitatika ndoza muzaba ziri common nnyo nako zibangeza plastika bazikola mwaga amayinja kakati ne UAE obene Dubai omusenyu bali mu competition ya kuzimba bizimbe bya waggulu betaaga omusenyu ego omayo omusenyu gw'omudungu teguzimba guliokabe teguzimba kakati ekimeeri bijja wano kuleke Victoria ne bidokinga Nakaseke yemu ku bitundu gye bagwoleza ne bagusengejja ensonga lwaki mulaba agamoto kagemulwa bagaloola ageetoolodde wano mu Uganda agasima omusenyu mulowooza gulagawa Luttamaguzi Parliament wakimugana muyimirize project embagirawo tosobola kubanga olaba eya golodi yatulema ennaku ezo minisita yajja n'agamba nti omusajja omu alina waayita Museveni asima golodi wano mu yes ye yamuleeta bulesi naye ffe tumanyi alina waayita Museveni muntu we muganda we asima golodi Kamalenge ye Mubende Kasanda ne wayona naye yagaana okuwa omusolo bamubanja omusolo gwa 660 billions
yagaana okuwa eno report gyeri ne wali mu parliament kakati onguzo ngamba ku musenyu nti kisobola kubayimiriza ate kiri olaba bagusima wali mu Lwera oloza bayimirira tuyitango ebimotoka kakati kanguwene ekyokulabirako Lwera olwo lwolaba president w'eggwanga mwayita Museveni Mpuuga mwayita Katikkiro wa Buganda Mayiga mwayita yali vice president John Kerry Lukyamuzi mwayita nkulaga abayita mu Lwera nga balaba ow'ekimotoka kiri akola babalaba naye kati obabuuza nti Baseruganda mulekere awo kufuulinga bannansi mwenna muyita wano nga basima omusenyu nga bagutunda luli akatonga yagwamu naye kiki ekikolebwa naye nolwekyo sebe ekyo nkigambe nze mbadde nsaba mukulu sale ne minisita omu owa wakise emotoka bye bitwononedde amakubo nakagula ebigoma byange bya miliyoni nga 7 naye olugire wayitawo wiiki bisino twakabiseewo 5 bibibomodde ate tetusobola kubakwatako kuba ababivuga balina emmundu ennaku ezo nagenda ekasiribiiti eyo yonna ekabogwe yonna ewaffe yonna amakubo gonna bigawomogodde byonna nodde busunju yonna so ekyo sebo nkyogedde katono nnyo njagala kumaliriza sebo maliriza nga waliwo omwami omu gwensaba ennaku ezo waliwo akavubuka baŋŋamba mwabise mutoka lyawo Makayi omukulu omu yakawa sente kanvumire ku muzindaalo nga kanjogerera naye nze ebyebizindaalo nze njagala kumusaba sebo oba oyagala kujja kwesimba ojagala ofaanane ng'oli omusajja ali ku kyeyo waliwo omusajja omwera yali ayagala kuneesimbako enakaseke ng'ali ku kyeyo ng'aguza abavubuka bagenda banvuba ne mugasebo oba oyagala kujja kuneesimbako ng'ova ku kyeyo yagula obuvubuka bubeera okwo ku leediyo obukuba amasiike jangu musiike si mutono nnyo si mutene nga bwondaba okutandika ogula sebo abavubuka bano bajooga ababe Makayi nga bajja mbu baatuwadde sente tutandika okuvumira ku muzindaalo gwoyogera ki mbagala nabana abalala bakuba bisu ne bagamba nti nze ku radio netuukira mbakoze ekyo oli bwaba yagala okujja okwesimbawo ajja ayogere byakoledde ekitundu oba byagenda okukolera so si kujja kuwalampa njagala kusembyayo abantu baffe ab'enakasekero ole yaffe y'amazzi yagudde yagikubye ekigo njagala kubasaba mubeere bagumiikiriza yagikubye ekigo nabaddeyo nga si fujjo naye obubenje bubaawo yagikubye ekigo negwa ate n'eri endala era ey'amazzi naye emabega amazzi ku kyalo ku bantu zibawa ku ng'olina embaga yonna nze sisaba era eyo ensonga lwaki otera okumpulira wano nga njogera Profesa n'essebo John Kenny Lukyamuzi nzeko omubaka wa palamenti akugamba nti bw'oba tonda bamulamwa tompeera ddala kalulu tononda gwe lwaki olonda omubaka wa palamenti gwolaba Luttamaguzi nga mu palamenti tayogera takulwanira talina kyagira gwali okiwuddeko sebo John Kenny Lukyamuzi ku mbaka yena akyogera nzekera webati nze wenakaseke mugamba togula bantu bavumirira Luttamaguzi bakola gwe jangu ogambe nti ono omusajja tatuyamba tutuuke ku kabokisi ogaane sebo ow'ekitiibwa Right Honorable Tebandeke MP w'ebbaala ayagala kwebaza atuwuliriza nnyo ne mwami oluma kyamaani w'ekayunga Honorable Tebandeke Right Honorable Tebandeke sebo Bale mukulu Profesa akunoonya ojjeku wano sebo ne mukulu oluma akwebaza nnyo ne mwami Enule makanika w'ebwayise ne mwami Sengendo makanika sebo nkwebaza nnyo gw'omu ku bayambye emmotoka yange ng'efunye akabenje wabadde budde bwa kiro naye tebatuyamba sebo nti lwakuba nti tuli ba kitalo ne bawuliriza nnyo nga tukola contribution nawe tukwebaza Profesa okutandike mundabire nnyo mukwano sebo nawe sebo tukwebaza Profesa okutwita naye katono nnyo John Kenny Lukyamuzi ono ansomoozezza nnyo ku kyettaka mbadde olwaleero nina report gye ndi kudiscussinga n'ababaka b'Ekiryandongo waliwo abantu 3,000 babagobye Ekiryandongo nga 10,000 babagobeddewo mbagirawo abo tebalinze Museveni ettaka liguzizza ba investor. There is a problem. So bwenkulira oyogera mukulu John Kenny Lukyamuzi tubadde tulina olutalo lw'enwana waliwo ekitundu kibayita mu Lukumbi awo weewati awo kirise mutaawo n'ebitundu byaffe bino byonna ebirala kubanga amaloboozi agagera ku by'ettaka matono nnyo wano mu Buganda lwaki bannaffe abasinga babagulaagula dda bano babaguzeeguze nabo boolaba balina ofiisi abalina amaloboozi nga baali badde boogera ensi ebawulira nabano abali mu kutulugunya abantu baffe baali badde naye bonna babagulaagula dda tebasobola kuyimusa kakati ennaku ezo n'omwami omu yampandiikako article
ne somu ono omwami bamwita Ote Malimadi omanyi ali mu America ne bampandika nti oyo mutabanyi wa kupanyisa wa Uganda ne baga nti naye lwaki eddoboozi tuulira limu erya Luttamaguzi mu palamenti ya Uganda ngamba mu palamenti ya Uganda eriwo okuba nti abantu babagoba abantu basite twagala kubabuulira mwera batuuliriza abantu baffe abasinga tebakyasobola kugera kubanga abasinga babagulaagula dda abalala bagwamu esa abalala osanga abasajja abakulu abali abayayaye nga omulimu gwabwe kubba bibanja by'abanaku n'osanga abalala batunda osebo nkulidde oyogera wano bulijjo tugamba abantu okusala ku bibanja buba bubbi okusala ku bibanja buba bubbi olinajja musimanyi nze RDC kyeine mpa musomesa wange ono kuba yetanyiika musomesa wange we Makerere simanyi nkusanze olinayiika 10 nkusalako 5 nkulekere okuwa ekyapa kyanjawulo bw'obanga oli ku kibanja ekyo ng'oli oyagala kufuna kyapa ofuna obwetongodde naye nga tolina ssente osobola okuteesa n'ennyini ttaka nonga ngenda basaleko ekyenkana essente ezo mpa ekyapa naye kati bano abafere kye bakola akkiriza ate ekyapa n'atakireeta naye kati obuzibu bwe tulina wano obuliwo kuba profesa tuli mu Kampala tukkirize embeera eganye ey'obwavu abantu kati gye baagala okweyiiza ekisinga se John Kenu kyamuzuuliriza RDC wange kyenesokomuleke abantu bakitegedde nti obwavu bubaluma kye basookerako okweyiza beeyiza ku bamukyalo n'amanya nti Luttamaguzi nze nnina ekyapa nti ye bakyeyune ne Lukyamuzi batudde ku ttaka lyaffe katuddeyo tubatiisetiise nti bwe baako ne yiika 5 nkusalako nenkolekerawo 2 kakati ne bajja nga bakola naye nga muteeko okusala ku kibanja buba bufere abalala kye bakola jja n'akukaka nti profesa wa Lusimbi no wana bataatawo wali ye kyabulira mu banka ye kike kyabulira mu banka kikwata n'akiwa banka tukyalina obuzibu bungi nasanze looya bwe baagala okutema nenga bamutemera lwattaka toya yali eno neeno era mwe balooya betulina mmwe ennaku zino bazigizaga n'ekyo sebo mbadde maliriza omukulu John Kenu Kyamuzi aleese akantu kano nti bw'oba oleese ng'obeera ku kibanja toke okusalako buba bubbi ekyokubiri tewali teeka likaka muntu kwegula kati bakikozesa ennaku zino mbu fe bannyini ttaka oba teweegula tugenda kutunda obwo buba bubbi teriteko oyinza n'okubeerawo nga gwe John Kenu Lukyamuzi oba RDC wange Kyeyune Ssenyonjo oba profesa ng'oli ku ttaka eryo oli najja n'akugamba weegule n'omugaa nyinza okwegula wakati w'emyaka 15 nga gimaze okuyitawo anti kyenkugambye ono yasoma mateeka oba tolemesa nannyini ttaka kakati kino kyempulidde oyogerako John Kenu Lukyamuzi nti abantu mu Buganda bagenda kufuuka emomboze batandika dda oba obadde mu Buganda mokka naye mu Uganda yonna sebo bwe twogera ku kyettako tutwala misinde naye ebiseera gye bijja bano abasajja abaava mu nsiko z'eruweero basazeewo okweguza ensi yaffe Buganda waliwo ne ttiimu ze balonda sebo kemaliriza nako John Kenu Lukyamuzi kebulidde ogamba waliwo wano ttiimu z'abagagga 8 ngenda bakuwa abagenda ne banoonya abagagga e Rwanda ne babaleeta ne baguza wano ettaka n'ekifuba wano gy'owula gye bayita katokolido wuliriza sebo gy'owula gye bayita katokolido omuli Mubende Gomba Nakaseke Nakasongola Kyankwanzi Kiboga Mitiyana Kayunga Greater Mpigi ebyo byonna Nakasongola ebyo byonna ebitundu Mwami Museveni nga bavudde mu nsiko waliwo ttiimu yasalawo okubigobamu bannyini nsi ababirimu be tuyita indigenous people n'olwekyo olutalo lwe tulina temuluyita ntino ntono nnyo sebo John Kenu Lukyamuzi okujja wano n'ogamba ntino abantu baffe bagenda kufuuka emmomboze gwenda kulidde ogamba abasajja kabaka yakubuuzizza yakyamyeko ewuwe wamubuuliddeko ku bifa mu Buganda anedde sebo ono akulukusizza amaziga wano nti abantu ba Buganda bagenda kufuuka emmomboze sebo sejja nze ntera omugamba saligambe ekyama kyayimiridde kuba awulira byenjogera webale nnyo abawulidde abantu ababadde batadde akakaka amaanyi nnyo naye tubira Kyeyune Ssenyonjo RDC atuuse so se ntumwamu akadde kubanga abadde ava wala azekiwejjiwejja amadala tegalinyika wala gatuuka no ku kizimbe naye kakati akakkanyi era njagala amuwulye eddoboozi naye nga tunaba kugenda wala
Sebo nsanyisa okuba wano omukulu wa Lusimbi ate omayika kati omubaka Lukyamuzi akirese kati wano alinawo omusomesa naye nange ninawo omusomesa akajegere katambula bwe ani asomesa ani kati ku Lukyamuzi mwami Lukyamuzi yansomesa obufuzi makerere ebiri practical naga kati kiro bakikola era sakane ko bisomesa onale mwayogera kituufu sebo professor bulwe mulaba mu studio nga tusinkanye mpulira at home sebo science okuba wano simanyi obonzikiriza nkoneko ku mwami Lukyamuzi byensanze ebyo bikoneko tunagenda ensonga y'ettaka kintu kikulu nnyo wawonze kati ndi baliko wabyo era bila tukuteri byataka tebannaba ku eriyo byobugagga mu ttaka n'ebyo ne byokulwanira ettaka ani kakati kirabika eriyo abagezigezi bayita abagezigezi abavudde eno mubutendeka obubbi kakati ne bagenda eri n'agamba nti wali wange naye ettaka eryabali lyabika ekika kyagundi oba famire nafe ebyebikaba libiri afe wane lwaffe nati byo gibasooka mu ddagaano y'olwenda ne batutaataganya kakati naye tebibaddeeyo nnyo naye kati eno njagala okujuliza ekiwandiiko President Museveni kye yawandiika mu 2013 ekiwandiiko ekyo kyaweebwako ba RDC kakati ekiwandiiko ekyo kikulu nnyo kigumiza kikwatagana ne mwami Lukyamuzi Luttamaguzi byabadde ayogera ti okwegula si kyabuwaze kankusalireko tekiri mu mateeka kati era president yalungamya bulungi nnyo n'agamba nti oli tajjanga n'agamba nti wano nkugobawo bassa ekyo weegule ekigambo ekyo ekiwandiiko ekyo kyankolera bulungi nga nkyali ebuyikwe wano twagenda si abasajja baali bazze nga baagala okugoba abantu mu eka 7 ndoza bayitayo buwaali wembaseerabidde si kakati netute bagezaako n'obukodyo bwabwe nga baagala nti tukusisinkana bakwe batetukasinkane nembabuzaabuza oluvannyuma nempita diso nemugamba nti waliwo abantu we bati kati saagala kutambula nzekka tugende ffenna tulabe banaaba banfuuzizza naawe onobeerawo n'obimanya biboogera kakati banindira mu town esi kati banindira mu town esi navuga buzi ku kyalo eri awali omutawaana ensonga esebo tukulinze nti anze natusedda waludda wate twagambe tukusanga wano tiyenze ndi wano mu bantu mujje tebalabikako abajja bajja ne batotolagana ne bali mulimu ne lawyer wafu muganda wa wano nga yawolereza abanyazi yes kakati balinga bayindi bali nabalabanga abayindi kakati abawolereza abogerera sibayi bichuki okukakana nga bagambye nti kabase ekyo mwegule buli eka miliyoni ndoza bagamba nya mu kiseera ekyo 215 agandi eka 10 miliyoni nya tiyeze mwagala nti ye mze mbabuuza abatuuze muzisobolezo nti nedda nemwe babazi bawa musobola okuvaawo tusobola okuvaawo nengamba bali musasule bano babavire nti atezo nyingi nnyo ate bozi bali babadde muzibinika bano ate mutemuzisobola kugamba nayagala okupima abantu bano obwesimbu bwabwe kuba ebigendererwa byabwe mugambe mwagalawo nyamwe kati mwe muziwe bano muzibawe bakiriza wano nembalekera okwakulizo bwa mirundi esatu era nalekera giso mugenzi bambi Grace yafamu kama mumuze mirembe ne chairman Kibirango yali wa DP mayebu ikwao naliwona wa DP bange basatu nga benesiga kwera kigambo bekituka ku kigambo kya mazima owengogwe owesi Kibirango ne no wano baitawo wano nga mu mabirao na jembe kiwanuka bona ngaba DP ngaba DP na yega kati bwetwatukanga kulwanira ebyettaka nga mufuuka ba first class nga atabe NRM sisobola basiga bayitiranga mwine bachamba nga changa ngati ate fe tuli mu government ate mu changa twalikola ne president agamba bwate ate mu mupinga president kakati na yenga ze nesiga bali ababengogwe
aba DP kakati era omwa akyali mu Yowengo gwa akyali mu gondi George William akyali mu okujja ko ngata yesimbiyo bwali gamba nti saagala kwesimbawo wagiteera oba bwali kemebwa nava kunono y'okulwanirira abantu ng'agudde n'olwensonga ekigambo ekyo kikulu nnyo nti abantu olukujjukujju lungi naye ekibi nti ebigambo bya president n'amateeka nga bwe gali ne constitution nga bweri abantu bangi ab'omulugube abalwanirira okubba ettaka ly'abannabwe okugoba tebabiraba kababe ba minisita kababe bani kasitoli abeera nga ekyayagala ttaka abyerabira nze nawulira ebigambo baali ba minisita baali basatu nga kuliko n'omulala twali tuva zirobwe 2017 waliyo olunaku lw'abazira gye lwajagulizibweyo kakati tubaako tukyamye nga tukutte ku lw'ebusiika tudda waliwo twakyama kaali ka woteeri takene okulya nga kuba president yaggumiza nnyo ekigambo ky'okugoba abantu ku ttaka n'agamba mulekeraawo okugoba abantu ku ttaka 2017 bano ba minisita kwaliko n'omukazi omu akyali na minisita kakati omulala takyali minisita naye alina ekifo ekinene w'amaanyi kakati omulala yaliko minisita naye yali member wa parliament naye takyali member wa parliament naye alina kitongole era mwe yagenda era nga awagirwa government kakati ne bapinga nga mpulira bwenti omanyi kye bembeera mu abo nze zira wali ku bbali siva eri underdog that's how I can learn nga bagamba nti ebyo president byayogera tebikola nze nataka lyange ng'abantu babeera omwo nga sibagobaamu nakwata ku mutwe bwenti nga nti bano babeera eri mu cabinet ne bamulimba tibali naye bwe bafuluma ebweru bakola byawe bakola ebyabwe nga government bagikyawa president wajja okukola campaign nga bamulangira ebigambo nga nti nina abasajja bange gunne nga baga nti abo tebasobola kutunda bakuvaamu dda n'olwensonga ekyengezaako okugamba tituli mu government nga twogera kino ne tuteeka kino amateeka ebitongole bingi ebitaleddwawo okulwanirira ab'ettaka ennaku ezo nalowoozaako poliisi ekitongole kye bayita desiki y'okulwanirira ettaka kyafuma okyakiwulira bakiyitanga land protection akiwulidde ogambe bakiyitanga land protection kati byonna byonna waliwo state house desk naye erwanirira ttaka ya mukyala Njuba eyo gyeri ebitongole bingi naffe baradisi ne batugamba nti omuntu bamugoba batya mu ttaka nga weemuli president alina desk mu state house mwennyini alina obukiiko bw'ettaka alina baradisi alina minisita alina n'ettaka likyaganye ettaka liganye kakati awo tulina okwebuuza ennaku ezo nawuliridde ekigambo njagala mwami gundi Luttamaguzi akirondoole ana noono lisaaca ebintu bino nti kintu kino kirimu abeebweru nga bazungu ekyabettaka naye sebo RDC wange kyeyune musomesa wange alina okukimanya ennaku zino wabaddewo n'ettiimu ejja okwekalakasa ku parliament basengula abantu square miles ebuvuma mu bizinga nti bagenda kulimayo ebinazi ne babasaba nti mutuwe ebibanja byammwe gavumenti egenda kubasasula eyeetaaga ettaka okulimirako ebibanja agently bwe bamala okulimirako ebinazi agently bwe bamala okubawandiika amanya square miles of land ne bawandiika amanya ne babagamba mbu mwami Museveni kubanga mbu yabagamba mbu ono bamusiga nsimbi yabaleese n'olwekyo gavumenti egenda kubasasula essaawa ya leero abantu b'ebuvuma 10 tebabasasula nga kyokka ettaka lyabwe lyonna baalitwala naye ate tugenda okweukenneenya nga banyiri binazi balabika baddugavu bawano abayindi beekwekamu beekweke nga boolaba abayindi bano abasinga bakozi abayindi boolaba bano abasinga babakulembeza amujja eri ebweru namuga ngenda kugulira essuuti nkugulire n'akasawo kakwate nga akainvesita kakwata akabaamu nkugulire buli kimu kati gwe nkuteeke wali muma sebo disakiwulidde kuba ekimu ku kya olutalo lwe yalina olwamugisa eyo lyali ttaka enyonjo eryamujjene mukono ebuvume ebyo yonna naye ebyalo by'abantu babitwala gavumenti eganye okubasasulira information nga nyongereza kumala olunaku
kulamba nga nyongereza kugira gye batadde ku Ssenyonjo owekitiibwa Ssenyonjo nozola okuba ayogedde bw'atyo okuba ali bweru wa Kampala buli awali crisis y'okugobaganya abantu ku ttaka wano mu Buganda for example buli wamu President Museveni ne Nabbanja batuukawo tebasobola kutuukawo abantu bangi nnyo bagobaganya ku ttaka ne ku bibanja byabwe nga tebayambiddwa obanga kyayogera kyekyo ng'alowooleza mu bweru lwaki siwulira amaloboozi gava wa President Museveni wekitiibwa Nabbanja wekitiibwa n'omulala Mayanja nga bagamba nti abange in protection of your rights okubeera ku bibanja byammwe musasule obusuulu obwogerwako mu article 237 clause 89 eya ssemateeka sebo professor owekitiibwa John Kennedy kyamuzitatuza mabega ekigobya abantu ku ttaka ku bibanja si busuulu kiki si busuulu sebo weka ekigobya bano bisijja babbi kubanga njagala kumwe ekyokulabirako ono wemu ku balegislator bempe ekitiibwa yadde mu parliament yavayo n'olwaleero nkyamuwa ekitiibwa waggulu nnyo kyenkyamuwa kubanga waliwo ababaka boolaba nti ono mubaka alina substance sebo njagala kukugamba mwami Museveni yakwata emmundu n'aziwa abalaalo oba obadde tukimanyi abalaalo boolaba abali eyo gurupu ezo ezitambula n'ente mwami Museveni abawe emmundu balina emmundu ente bagirundisa mundu kakati wano woolaba baladisi bano boonenya kuba olumu naffe twabanenyanga nenga nine kyenyonjo ano mbulira ayogera teri kugoba bantu naye ndaba gyali babagoba kakati sebo bano abantu these are armed people, they are armed by the state on land era sebo kyagala ogambe ewaffe ekigobya abantu sebo gwe wakinkuzeemu bwesagalo onuma nnyo ekigobya abantu si busuulu si busuulu kubanga ekyala busuulu yalambikibwa nti bw'oba ng'omutwalidde nnyini ttaka nga taliiwo genda ewala disa kuwa ebbaluwa oba ogende ewa ssentebe w'eggombolola bakuwa ebbaluwa era oli tasobola kujja n'akugamba nti nkugobeo naye gwe bw'ojjanga neekwasa abantu kibamuwe busuulu ne bwe banaamuwa busuulu nga bano balina intention eziri ewa mukadde wange muzeeyi Stephen Kigozi ekyapa yakikuwasa banka nekigibulako ettaka nirigulibwa abantu abalala kati professor kankubulireko professor just in a second ebyapa ebyo tebibula buli banka egenda okukola n'oteekayo ekyapa nga collateral security ebeerako wano bayita bakadeideyi abakitambulirako ekyapa ekyo alemereddwa ne wayitawo olunaku olumu kyasinkwako kitono nnyo ono John Kennedy kyamuza agenda entebe n'aladisa agenda entebe njagala kuwa ekyokulabira ku kitono nnyo wiiki emu ewedde emabega abawa Kiso nga bakulendeddwamu sipiika bajja ne beekalakaasa nga bajja ku palamenti nga bagamba nti amagye g'SFC gatutte ettaka ika 10 ery'Entebbe forest olimanyi nti naye nga waliwo kuliko nga bagamba n'omuyambi wa vice president naye yagabiranyeko naye sebo wuliriza sebo nga buli yiika bagyeguza emitwalo miliyoni 2 ettaka yiika ya more than billion nga buli yiika bagyeguziza miliyoni ndi ku radio sebo nonya speaker wa Wakiso naye nga bagamba bagende beekalakaase ewa President Museveni nti banaani yabatemera ettaka bakwatagana n'omukulu omu kati bo ne bagenda ewa Kiso ne bagamba nti ettaka abakulu baaligabanye nga n'omu ku bayambi ba vice president yagabanyeeko naye nga yiika wuliriza sebo ekibira ekibadde Entebbe yiika nga bagyeguza miliyoni 2 naye nga yiika eri more than a billion there katuveeyo honorable James tugenda wa DPP atubulire emisango yagigobye okitwalo kyagwe nga munamateeka mwabaddemu ekkobaani oba gyalina okugobwa wabaddewo ebirumira nga bwe ngenda oku articulate nzikiriza nebaze nnyo abantu abali mu studio naddala mukulu Luttamaguzi singa ababaka baffe aba palamenti basobola okugoberera mukulu Luttamaguzi ne babeera kumpi ne bebakiikirira buli kiseera baba bafuna input esobozesa omubaka oyo okubeera omugumu ng'ali mu palamenti abaka bangi nnyo basuulirira nnyo abantu bebakiikirira nasobola okumasamasa mu palamenti ez'emabega kubanga for example Uganda bwe yaweereza amagye ebweru mu Congo illegally unconstitutionally abampa bwino nsobola okuleeta ebintu ebyamaanyi mu palamenti ebiteeso
baali bantu ba bulijjo abali abamagye nga naye bava mu constituency yange nolwekyo buli kiseera singa omubaka abeera kumpi ne bakiikirira asobola okufuna amaanyi naddala mu birowoozo byasobola okusimba mu palamenti ne bimutunda mu ngeri yemu njagala okwebaza ennyo ssebo omukulu profesa okuleeta omukulu ono mu kyeyune mukulu Ssenyonjo kyeyune naye nga tuvudde wala nange ne kyeyune oyo alina katonda kyamuwa wankwadde nga wa RDC tiyemalamu waliwo issues ezimusukkako nasalawo nasirika nga bombozi nakyo kiba ebemulemeredde mu kifo ky'okwewaayo nga saddaaka ate n'okafiiramu ebyo nga bikyali awo bwe nali nkyali muvubuka nga nakava mu St. Andrews College ekitovu nakulira ekibiina kye bayitanga Uganda School Rivers Association ekyafulumyanga nenfulumya akatabo kano kuva ddawo ofulumyanga obutabo obwo oyo siraba beni kiwanuka oyo kungulu the school river naye public libraries zankubidde omulanga nga mwe muli ne Africana mu Makerere University nti abayina akatabo konna akayitibwa the school river journal nga kakadde bakampe njakagula bafunemu ssente nsobola okuyamba okuliikiriza literature ogenda buddamu obuzaayo abantu abarisearchers bangi beetaaga okumanya ebyagendanga mu maaso nga bwewulira nti waliwo transition magazine kopi za transition ng'ozirabyeko wano zisobola okutunanga gonja obugulumivu bwa literature yali mu journals ezo so mu ngeri yemu akatabo kano the school river bwe baba wakayina tujja kukagula bakube simu 0752694597 ng'alina akatabo akuba kayita batya the school river journal yes kaliko ekifaananyi weebale nnyo professor okunsonsa mu ddiiro ku nsonga za DPP ne Attorney General nabo babadde basaana bakyajingibwe ate lwaki bayagala okubuuka nga ennyonyi ku kintu ekyali kimaze okusetinga ground nga kiri mature for criminal charge. For example, kyebayitamu kiyitibwa criminal justice system. Bwobanga ogenda okunaawula okufuna okuwaaba omusango okwata ku criminal case, tosobola kubuuka amadaala 2-3. Erisooka law enforcement, sikyo? Yes. Omuntu omukutte oba omusaakinze, sikyo? Search warrant. Statement ya police nga tunagenda ku charges. Evidence eri luddawa ogirina. Ekyokubiri ye stage eyitibwa judicial process. Judicial process kwe kwa chance omulamuzi atunule mu nsonga z'omusango ogwo. Toyina right gwe nga DPP gugoba oba Attorney General kutuga musango nga tegunaba kutuuka mu ddiiro. DPP si atuna mu musango naluka gwereza mu kooti. Yes, amala kulaba elements. Yalabye nga tegutsa anti nga bwengenda okutaputa elements ezifuga omusango okugenda mu maaso nga charge zonna zabaddewo. N'ekisembayo ku mbadde njogera ku elements 3 eziri mu criminal judicial system, justice system, nentuuka ku judicial process ey'abalamuzi. Esembayo kyekibonerezo kibagenda okuwa kiba kisaliddwawo. Naye njagala okutegeeza nti bino byonna bw'ogenda obitunuulira oba babigoberera tibabigoberera. Waliwo arrests bazikola ku bantu abamu, statement za poliisi ne zikolebwa, charges ne bazielevatinga ate ne bazitubuulira mu mawulire tuzirina. Yes, bazogera. Ate nga babikimanyi bulungi nnyo nti a criminal case ebigigenderako byonna bw'omala obituusa mu kooti, awolereza suspect asobola okuquestioninga obujulizi bwonna bw'oleese ng'ayita mu kye bayita a prima facie case. Oteeka okukola prima facie case gwe akoze allegation. Emisango mingi nnyo bagitugiraawo ne bagigoba. You cannot proceed kubanga tegulabisemu tulabyemu. Cause of action teriwo. Cause of action ekyukakyuka. N'olwekyo mu kusinziira ku musango guno ngeri gye gwali nga gwali gusobola bulungi nnyo n'okugobebwa ku stage ya prima facie case question.
negutagobebwa we are suspecting nti Attorney General ne DPP bakonaivinga ne batuga emisango gye gikwata ku mabaati. Lwaki nkyogedde bwe nti element tenkulu ennyo ezifuga kye bayita criminal case ziri bbiri. Kye bayita waliwo ekisooka kye bayita Actus Lewis. Ekikolwa kyennyini kyaliwo kyakolebwa amabaati gatwalibwa. Yes. Okutegedde? Bakita Actus Lewis nga amateeka kiwandibadde ogamba nti the unlawful control over property without the owner's consent. Singa ekintu kisangibwa Ssenyonjo kati kiteekeddwa okubeerayo, tosobola kutubikira ng'ogamba nti anti nze amabaati nagasanga mu luggya lwange. Lwaki walanga wa nti amabaati gano nti wogasanga olina okulanga noga bannange bansulidde ekintu ekikyamu wano yalina okuba endunga nti bansulidde ebiyagamba bugambi oli nti mutwale mu sitowa. Okutegedde ekyo nga nkitadde wabbali abantu abasuspects kano kansiiwa mwami wa Lusimbi mu kyalo gye nakulira walingayo abantu be bayita makagaleeta. Kati makagaleeta balinga babbi gamba enkoko bwejja n'esaalimbira ewuwe ng'asala makagaleeta talanga olaba byoya. So okutuga emisango gino mu ngeri gye bagitugamu through connivance between IGG ne DPP raises suspicion. Waliwo in a corruption gwe tutajja gendako mu maaso nnyo in detail. Kirala, for example, when you acquit 17 people abantu 17 obajeereza, what about the technical personnel evidence? Kitegeeza n'abo bonna aba technical person abali arrested as a result of those 17 must be acquitted. Yes, nebo bakyaliyo anti gye bali abamu balina okuteebwa gye bali abamu abalimupiseyo waliwo mu criminal law waliwo prosecution weesobola okuteeseganya ne ba suspects ku ngeri y'ebyo ebibadde ebiriwo omusango ekyo tebakitubuulira nti waliwo okuteeseganya. Walina okubawo okuteeseganya wasobola okubeerawo okuteeseganya nti bano baalekebwa olw'ebifo bye baalimu titwakitegeera. For example abo abaalekebwa amabaati ago baagazza. Of course baagazza nalabanga bagazza kuba teri n'omu yagaana nti amabaati saagatwala. Baagazza okugyako ayagaana okugazza yali honorable minister wa East African Committee Omutyala Kadaga yaga nti azijja gajja bawamu ssente. So element ye honorable speaker yagazza honorable benamanya ko speaker yagaddiza ddala. In other words kinjawulo gamba abantu 17 bonna buli omu ateeka okuba aziza amabaati ago. Yes. Nga bonna bagazzi bateeka okuba nga baagazza gwoyinza okuspeculatinga nti baagazza nga tebagazzanga. Nga kyakoma bukomi mu bigambo. Gateeka okuba nga physically nga weegali gakomezebwawo. Nti nkoze ng'omuntu ali ku side ya government nti bagakomyewo ekyo tukigale. Ekirala element enkulu ey'okubiri ku criminal charge ezo ye gye bayita mens rea. DPP yali asobola okunegotiatinga n'abantu abo mu ngeri eri gye njogedde ku under criminal gundi article 28 the constitution. Naye mens rea kitegeeza ki guilty mind nti omusango gukusinze muri muntu criminal intent to steal or divert wali yagala or assume possession oguguba gukusemo over what does not belong to you. Senga tuwaliwo whistleblower na tutemyako waliwo bitutte. Kitegeeza mens rea yali mu access singo obubi bwalimu okutegedde ono eyatuuka amabaati ago ogasereka ku kiyumba waliwo bagasereka nono yagamba nti nasanze amabaati awo gali waka ate nendagira omusajja wange agatwale mu store. That is mens rea. Intent okubba yaliwo. Yes. Okutegedde oli mateeka wonna. Yes. Kakati nolekyo neewunya nnyo kwegamba all in all DPP Musamu ekitiibwa mulamuzi mulamba ne Attorney General Musamu ekitiibwa munamateeka bo connivance gye baakola yali unconstitutional. Yali yatta emisango prematurely
yatuga emisango prematurely netawa judicial system chance kugenda maso look at the cases oba jejiri bategiri oba jibasinba begwanyiza okukola ng'abalamuzi which was wrong under the criminal justice system. Webale nnyo Honorable Kyamuzemani. Honorable Luttamaguzi, bino ebintu ebibeerawo bwe biti mu ggwanga nga biyitamu mwe bannabyabufuzi abali mu Uganda. Munnayuganda agenda kukola kubanga ekyama batwali tu nga kyakwata nnyo Abaganda bakyakwata akati Abaganda b'e Kampala. Bwe kiba kikutta akati naye nga kyaswa kusaanyawo kya NSSF. Esebo nze ekyama batikigenza okugala ne balete kyerisi. Ani bwe mubuzaabuza. Njagala kwebaza Honorable Ken Lukyamuzi. Professor nawe sebo n'abatuliza Mama Janet Envunana babale tuliza Mama Janet Kaguta Mama Janet Envunana sikaguta mukamwange mulamu leta sebo bali balise muto mukulu Seitonge semuto muganda wange Kanga Verukyamu ne mukyalani Ferwengo mukulu Sekamwe bamugolodde sebale tuliza ne mukulu Sande ebukalabi ne sempi jende lyedda twatyanga bannaddini ng'oli bwajjewo mukola osooka va ku ntebe munnaddini atule ne kati osooka kwetegereza wawo munnaddini atuliddewo ddala munnaddini pasita John Ken ono ddala ono azzeeyo yono ddala kati tubeekennenyeza ddala n'amala n'akozesa abaasoma n'otunula abasijja balina diguli mpitirivu bonna abakozesezza okusaanyaawo eggwanga lino bw'ova ku baasoma deni n'odda ku batwita common man ba villagers n'addira ensi yonna n'akuŋŋaanya obugagga bwayo bwonna n'abweddiza n'abantu babatonotono ba villagers n'atandika obbasuulirangayo obukunkumuka nga bw'abakubya mu ngalo bw'amaze ekyo n'addira obugagga bw'eggwanga ze tuyita minerals yonna gye ziri ne zibanga ziri ku mikolo kakati bano okuleeta kino ekyamabaati twabagamba si buli omuntu yali yabba amabaati nze nateekawo nabbanja si mukwano gwange uliriza kino Honorable John Ken Lukyamu nabbanja si mukwano gwange naye tosobola kubba amabaati ga milioni 8 niga yagamba kasajja nti gwe uliriza kasajja si mukwano gwe kasajja yomu kubasinga okutunda embuzi mu nsi yonna era n'ente zaalina tazimanyi ati nze uliriza byange kasajja tesobola kubba amabaati ga milioni 6 ago ge bamuteekako sipiika wa palamenti Anita Amongo olunaku bw'aba agaba era ti kyenkugambe nange bw'aba agaba ekitone ennyo Anita Amongo oyo nze si mukwano gwange nnyo kiri awo nti ogerera mukoma ku kya sipiika Anita Amongo olunaku agaba ne milioni 10 tasobola kubba bubaati bwa milioni 6 aina banka anti waliwo nebo osoma ku katabono yasoma noli yasoma bonna basoma these are senior educated people omusajja waliwo akataba akawandika all men are equal but shamu amwa equal Luttamaguzi nakirala omuntu ayinza okubeera n'omukisa gwe abikakwata ku ka business katola kakati nemukugamba sebo owekitiibwa former speaker Kadaga tasobola kubba bubaati bwa milioni ye yagamba nti bagatya ku masomero kyenkugambye naye tulina ababba nga bano omwami 7 be yasindika ne bagenda ne bakola investigation ne bagagula amabaati bagatwalayo ate tulina ne kubba mu government abaluvu nga bone bwawulira akamyu ayagala minister yabakatwala akamyu bamuweeka akatwale those are victims kakati twabagamba nti gwe mulowooza lwaki Museveni alumirirwa nnyo amabaati agali valued milioni 2 ge baatwala bano valu yaago yali ya milioni 2 kiki ekyakirimu ekyo anti twakugambye ono avuga diversion twatutuuse ku KNSSF KNSSF ng'NSSF yafuuka abasajja batono nnyo wano mu ggwanga abazanyira ku ssente z'abanaku ez'ekitavu nga parliament kyetuuseeko era for the first time wendamanya nti abantu abalengera gye tulaga mu Uganda batono nnyo oyinza okulaba abantu nga boogera ebyobufuzi naye nga tebamanyi wajje balaga ne tubagamba nti mutunuulire tutuuse ku KNSSF nga parliament ne tutuuse ne ku kyapineti ekyemwanyi kyeddwaliro ly'erubowa byali mu gundi 2 mwali mutandise okujjirirwa kakati jjukira ku KNSSF kwaliko obuwala bwe baleeta mu palamenti ne bugamba nti ffe Museveni yatugambye tutuuka wano tetubaako kye twogera ate bwali bwogera bulwaki ekyo kyekyali kibuleese abuuza palamenti nti ate yabalagidde atya bino kwe biri ku likodi kyogera byanjwanywa kati bali banonyeeyo ati baali babayise kakati jjukira ku KNSSF ekyo kiriko ne minisita yawaŋŋanguka
ennaku ezo baali bamwogereza nti bamakomawo bajja kusonyiwa namabuga kokomawo wano munnange tukubuulira bakoko kakati ku KNSSF kuliko sente ezabula eziri almost 1.5 trillions otunuulira miliyoni 2 naye ovudde ku biliyoni 1,200 si 1.5 trillion biliyoni omutwalo gumu twagala tubawayi bagamba zaali obuwumbi 9 niva ku ekyo bali bagiyita deeper investigations ne ku assets ze baali bainvestinze kati gwogamba obuwumbi 9 onoyoza lwaki bamugambe bakomewo biliyoni 5 ati babawayo kasiima awo kakati baali batuuse kubawandiika bukiiti obujjayo sente z'abanaku mwene SSF nga they are not ordinary people. For the first time when nalaba n'olupapula lwa gavumenti omwezi mulamba nga lwogera ku kintu kimu ekyamabaati ag'esiringi miliyoni 2 naye nga kiri ekyobuwumbi twakibuuza ng'ekyobuwumbi mwakivudde kuba bannayuganda bakyamuukirira mangu n'omujjero n'akyamuukirira bw'oyisawo entuntunu n'akyamuukirira bw'oyisawo amatugunda n'akyamuukirira bw'oyisawo ekitafeeri n'akyamuukirira omubuuza obadde ki oli ku ki nga balinga abantu baffe mu byalo ffe twabeeranga eyo n'emikolo gyaffe mu kyalo nga baleeta oli n'olaba nga ataddeko ebijanjaalo ataddeko ennyama y'embuzi ataddeko ennyama y'ente ataddeko ebinyebwa ebiriko ebyennyanja ebiri mbiyolongo waayo obadde ki kakati bannansi bano abasajja baasanga eggwanga eritamanyibwa gye liraga era olwaleero osanga abasajja bonna abaali baasoma ng'obabuuza where are you nga nabo tebeetegeera wa we bali kati nkugambye kino ekyamabaati bakireetanga very clear kuba mukyala waakena Honorable Amonji yajja n'atugamba kuba speaker parliament yali agaye nti ekintu kino kibe express tukirabe ekikirimu mukyala waakena ye yasooka okukuba enduulu owaakena naga nti bane waliwo ekitatambula bulungi wano naye ng'olutalo lwaliwo wakati we NSSF ne minister ya agenda finance ne ministry ya agenda abagenda bagamba ffe tuba tukikontrolinga n'aba finance nenga buli omu agamba muno nti wano waliwo olumonde waffe gweyagala okutwala mongi yali agamba nti yaba akontrolinga ekittavu kubanga mu bakozi nenga eriyo mu finance jukira waliwo abajjayo sente mu finance zitatunulwamu ngabazijja mwene aba finance nga bajjayo sente kubanga ye father ye ministry y'ebyensimbi nga yejjayo bujja kati ne wabeera waawo olutalo okusika omugwa wakati wa Kasajja n'Amonji waliwo n'omulala gwe nabidono John Ken Luchamuze yalimu awo wakati wa Kasajja Amonji nga bagala basiga nga buli omu ayagala ne babuuza nti where are the interest kubanga ffe twali tutaddewo dual management nti bano babasazeewo kuba bakireeta nze ntula kakiko ka finance gye bakireeta ka parliament naga nti bakimanaging after all bakimanaging on behalf of Ugandans naye tugenda okwetegereza ekinanka ky'NSSF ng'obuvundu obuli eyo abasajja obugagga bwe mulaba balinanga emmotoka bagula 2023 okumuleetera emmotoka eya 2020 twagiyita nkadde amayumba ge mutuukamu ge basulamu agalinga amawooteri n'omubuzo ndeese mu wooteri nti nkuleese maka gange nga bonna bubbi buli mu NSSF nga waliwo abakulu abawandiikira famire zaabwe nti mutabani wange muwe ssente muwala wange muwe ssente mwami Byaluhanga bamugambye Byalugaba yakola bulungi nnyo ate bwe bange ekyona kyaliwo yakola kakati waliwo jjukira omusajja oyo nga yakajja olutalo lwe yalina ne depute we Sali omujjukira Sali ne bamufuumuulamu nti kuba kishadi no godfather in the NSSF Gerardini Sali eti yalina godfather ne bamufuumuula ne beeteekerawo boodi yaabwe omemme mugenda ne mukungiriza abasajja bano nga mubalabeyo ku byalo naye nga bwe mulitegeera kye bakoze eggwanga lino mukubba kati balina kye batulekeddewo sebo John Ken Luchamuzi musoma amateeka ne mubeereyo kwero DC ne mukomawo ne mutaputa naye ng'eggwanga liweddewo kakati n'olwekyo bano bagenda okuleeta kino ekyamabaati ne tubagamba nti ese ekyamabaati mukireese but why are you over concentrating on mabaati nga mu ministry ye ya OPM mulimu n'ebirala ebyabbibwa mwalimu sente z'embuzi okiwulidde sebo mu byekalamoje mwalimu sente z'embuzi
mwalimu sente za kawunga. Sente za kawunga baziwa omunene omu mu ggwanga lino mbu yagulira Uganda akawunga n'azikuba ku mutwe sijja kumwogerako ate yakagula. Abakalabojja ne bagamba nti abaye mu concentrate nnyo ku mabaati nefe ekizibu kyaffe si mabaati sige tuliko. Abakalabojja bali kuki babagamba ndi ekizibu kyaffe si mabaati kubanga ne bwomunaagaleeta tetugateekako tetuli banaku nnyo tetusobola kwegulira mabaati baali bagamba akawunga naye ng'omunene yabba sente z'akawunga wali atema katugenda okizuula ng'office of the prime minister bagikolanga mpuku yaabwe bayisijja sente empitirivu ennyo ze mutamanyinako trillions abasajja abo ze banyagulula era bw'obanga toli wa munda ina saako tebakuteeka wali eri awo mu office of the prime minister kakati ne tubaga nti yes ffe ng'ababaka ba parliament tumatidde omubbi abamubbi babeerawo ababbye baba prosecuting naye tetulina kukihypinga tusooke tuhypinge ku mmere eno tulabe yalagawa tugenda okuwulira nammwe abamawulire mubeera ku mabaati empapula ziri ku mabaati ordinary people bali ku mabaati ne tugamba nti embuzi jo ze baleeta jo ziriwa tugenda okwekanga bagweko ku bubuzibuzi naye nga buli kabuzi bakagulanga emitwalo 8 mbu bulina ebirevu biwanvu bwe South Africa webale nnyo Luttamaguzi nono ekyo sebo mukama wange nga mmaliriza eggwanga lino mulina okulisabira ennyo tugende tulenya mwami Museveni naye eggwanga lino sirabanga nsinfu ntambula ensi sebo John Ken Luttamaguzi sitandise kutambula nga limbaka parliament have been working with UN era ne musomesa ngekye nenga akyasomesa Makereso bwe nali wali okyansomesa nakolako ne European Union naye sirabanga yo ggwanga funga Uganda obufubulirudda gamba abantu bawano bakyamuka ekyokubiri baba n'ensonga tebagiggusa ekyokusatu bamatira nnyo n'obulwabolabo butonotono buno ndooza John Ken Luttamaguzi gwe njo okwogera ne munabyafuzi omuntu wabano osobola okumuwa 15 n'akuwa akalulu 15 kisoboka 5 naba balindira buntuntu kakati ensinga Kenya gye tulimu bava mu kulonda ne bwe bamala okulonda Kenya bakugamba genda okole emirimu gyo paka nga tumaze okulangira nti waliyo okulonda naye olwaleero mu Uganda oyinza n'okulowooza nti okulonda kwankya kukatigwe tuwadde akazindaalo ebigambo byonna bw'obiwulira nga bwe tubanga tugenze n'ebigambo bya Honorable Luttamaguzi diversions ennaku zino Uganda emaze mu kisaga ey'amabaati n'eya NSSF emyaka gisukka kagenda kuwera 2 eno bwezikira nga bakomyawo eno kakati zonna zazze lumu eri abali akazikira nga DPP agigadde ne baga nti ate eyagundi bakomyewo sente naye omu ku bagenda okumyawo sente yawaanibwa nnyo tiyakola nnyo mulimu gw'amaanyi mu kitongole kya NSSF kyokka ati gwe basesemya omukulu bya Luhanga baga ti ate akomyewo ate yakola obulungi akomyawo akasimo kali bakatya nedda ekyo kanki clarifying sente ezogerwako Byarugaba yagambye nti zayisibwa board eya NSS nebazigabana era sente zonna eziyisibwa sente ziyiteekwa okubeera ne mukono gwa board teri individual ayisa sente mu NSS kati ayigigi abagamba kukomyawo zaki anti balabe shortcoming kwere gye bakoze RDC kakati sebo mwami Professor Walusimbi webale nnyo puliriza abakulu bombi ku Luttamaguzi yakavaako ne wekitiibwa John Ken Luttamaguzi the man nga bagezaako mwami Luttamaguzi yayogedde bulungi bwe yalaze nti bwe yalaze obukyamu ng'akozesa amateeka DPP g'atalengera nga alina ebibuuzo byabibuuzizza bingi kati nga kiki yabuuza nti waaliwo ekikolobero oba omusango ogwakolebwa kyo amabaati go gagibwayo gatwalibwa oba abantu bagafuna something like that ate mwami Luttamaguzi omanyi bonna ba ero kakati mwami Luttamaguzi ate ye n'agamba nti eggwanga mwalikola bubi okulizza kwegamba nenya fenna naye yes okulizza ku kantu akatono bwe kati kwegamba kati byombi
nze njagala kugamba nti byonna bikulu kati kitegeeza obwongo bwaffe bwe bunafu ng'eggwanga tetusobola kukwata kitono na kinene mulundi gumu. Ani yakugamba nti abbye enkoko si mubbi wabula abbye nti ye mubbi wakiwulirayo kisinziira gw'ogibbyeko n'engeri gy'ogibye. Yes, kubanga oyinza okubba ku munaku akakazi namwandu akakoko ke kanakizaalizi nakizaalizi okimanyi nga bamugamba nti akoko kazaalire eri bakaleete. Nakizaalizi yenkoko ebiika ennyo ng'era yeebeera n'abaana olwekibakiyita nti erina olwebeeya lw'abaana ye nakizaalizi. Era omukazi bukula ne bukula nakizaalizi kwayimiridde n'okabba kaakati kyengezaako okugamba nti teri musango mutono. Actually yesesisi yange teri musango mutono. Kati ekintu kyetwogerako ekyamabaati ne ssaabawaabi wa gavumenti okuba nti emisango egimu fayiro yaziggaddewo kambabuulire mwami Lukyamuzi ajja kugamba mu criminal proceedings they can be reopened. Kibe kiri basi okubikomyawo bigenda kuggwa ddi. No kakati ekyo njagadde okutegeeza abantu bisobola okudda ali willing to reopen should organize himself. Abaani nga ffe bannayuganda yes kakati information RDC kyayogerako kituufu wabula obuzibu buli bwe buti tuba oli awo wandibadde ogamba nti to resorting to civil prosecution. Obuzibu buli nti bw'ogenda under civil prosecution focus yonna under civil prosecution oba olikavaringa ebyabbi ate baabizza dda kati ye problem eri awo. Kakati yes awo nga nvuddewo njagala okujuliza bannayuganda ti point namba 7 mu kitabo kya 10 point program ekya NRA 7 point. Yes. Ereeta gavumenti ya Yoweri Museveni ya NRA yinza okuba nga si eno exactly ebintu bingi bigenze bikyuka etulaga nti obulyake kibi era neeraga nti egenda okulwanyisa ki obulyake ekuuke n'ejjembe. Waliwo kyalangirirwa kye bayita zero tolerance to corruption. Yes. Ne wabeerawo kisanja hakuna mchezo. Kyekinondoze kyetulimu kiri 216 biri mugumu. Nikono nekibeera bakyongeramu amaanyi. Waliwo kibaita committee alina ne local government public comment committee ne mu district jeziri na wa eggwanga liyimba kigambo kimu obulyake bubi wabula abantu babuuza nti mutuwe results kike mukoze zokulwana olwana lumulukoze mutya gamba minzaani yesulise tuwali walwanyi waddi okulwana tulwana. Era kino ekyaguddewo bimu ku bintawanya mu district gyembadde ekyakalamoja ekya Ssaabawaabi kuba ffe eri tubeera kiyabajjeeko enkola eyo kyakutuddemu. Sooka mpulirize DPP bye yakoze bifaanagana n'ebimbo by'omutwe mu madistrict gyembeera ebya gwe bayita state attorney kuba ye mubaka we state attorney abeere ku district resident district attorney. Yes. ne muleeta ensonga fayiro n'akola ki n'agamba nti tetulabye musango nabira tuukweyo waliwo omusajja gwe nasutukiramu human resource officer nga yakwata abantu gwe nkuteeka ku payroll ojja kumpangayo tujja kugabaniranga wakati gwe tujja kukola bwe tuti nemusitukiramu kaakati abapoliisi basooka bazina amazina nemberemerako mumukwate neteeka abantu tetumulaba ndoza alina kapiripiri tebamulaba bawanaga nti bamulaba wuuli ali wali nalina moroto by the way nenfuna information nti ali wali mugende mukoleki mumukwate. Bamukwata fayiro bagitugize
state attorney yatandika kuwandiika luzungu yetolola bwetolozi era DPC yampa file nti afandi tunenyeza bwerere somamu yino nga awandiika luzungu lwerere talina nsonga gyagamba nti kino ne kino bwekiti kino bwekiti ne bwekiti nti kati kino talina musango. So kyengezaako okugamba bannayuganda bangi balina ennaku ku mutima nali ebuyiko wano awalinga ekisala baana okutemula abaana mwe mwakiyitanga simanyi kusaddaaka toyinza kusaddaaka muntu teba musaddaaka kitemula baana kati ekitemula baana kyabeerangawo wa poliisi ne state ne beeko baana okakana nga fayiro bagigobye kwaba abatemu tewali bujulizi ne babuuza kati ng'eruleka eri esijje batta omwana ow'emyaka 10 nababuuza toke omwana oba tewali musango gwakolebwa omwana mu mundagi omwana taliiwo ne basuspekti bateereddwa tewali musango. So kakati kitengezaako okubagamba bannayuganda kintu kino kyenjogera ne bannayuganda abawuliriza bakiyitamu tetuli ku musango gino gyokka gya gavumenti gyokka nti abagavumenti bazizza emisango bangi bazizza emisango ne babalaba nga bakomyewo bayinaayina oluusi ne banenya poliisi naye oluusi poliisi sibeera enkyamu poliisi bwemala ebyayo n'ebiweerezaawa wa DPP kakati singa babadde kwa alimanda DPP yandibadde abatadde nga bagamba nti olaba abapoliisi baba batadde nga bagamba poliisi yebatadde nga poliisi yakola ogwayo nekola ki newaayo naye amateeka ekitibwa list yune gagenda na bujulizi. DPP bw'alaba mu biwandiiko byonna nga atalaba mu bujulizi bana baki abalitaininga lwaki kale katulowooze bwaba kituufu era ekyo nakyo kituufu tiwaba talaba mu bujulizi bwonna naye ebigambo bya mukulu lukyamuzi ebibuuzo bye yabuuzizza ateeka okutukakasa nti abiddamu mu bulambulukufu mu bulambalamba nga lukyamuzi bwabibuuzizza. Bw'aba takizzeemu bw'atyo nga yeekobanye kye bayita state inspired corruption. State inspired corruption kitegeeza nti ettabi erimu oba omuntu ofiisi emu eya gavumenti oba zonna zeekobanye. Wano bagamba state inspired murder yali eyamini obotetu abantu bafuuka mu lubazi kibakita state inspired ki ng'abulyanga ekkobaanira eggwanga yes ng'olaba nti ekitongole kya gavumenti amagye gatemula bantu poliisi ekuba abakesi batemula bantu state inspired. Kakati singa because omanyi this matter has many issues. It is a moral issue, it is a criminal issue, it is a human rights issue, it is a political issue, it is an economic issue. Osobola okugattako n'ebirala. Ekintu kino kikwata ku ddembe ly'obuntu kikwata ku mpisa muro bulijjo kakati tukatwebuuze bulijjo abakungu abo bye bakozesa bayoola biyoole mu masitoga ga gavumenti bakola requisition babawa bakola munje papola ne bajuza ne bajja ebintu bulungi bino bayoola lwaki bulijjo tetwawulirako nduulu zikubwa amabati gatumbibwa amabaati obaki gwe gwali gusoose gavumenti okufulumya amabaati kati nze njogera nga RDC oli Karamojja ekibuuzo kye tubuuza kanange embuuza ebibuuzo naye nga nze mbyeddamu nti waliwo project ey'okugaba amabaati nga ya gavumenti yaliwo Abakaromojja baafuna amabaati gaabwe simanyawo ansa nedda tebagafunanga lwaki bagabba gatwaliwa abantu abateekeddwa gatwala ani yagabba abanene mu gavumenti ba ministers kirungi eri gavumenti si kirungi n'akatono ekyo kikola bulungi gavumenti yes tekikola bulungi n'akatono era President Museveni ne gavumenti yaffe tekitukola bulungi era mwami Museveni kintu kino kijja kutuulira mu kifuba okutuusa ng'okyetikudde olw'ensonga kiki otegeeza abaana baffe abasomera wane waffe ginasomera Kittante hiyo yes tubategeeza ki okugenda mu gavumenti kufuna byakuyoola era kwe tubagamba kati era psychologically mbogenda mu gavumenti no banga tuvugana mu motoka bagati unabeera yatya gavumenti tuvuga mu motoka yes bibatuvuma kuba nange ndi omu ku bebavuma naye kirungi abantu okukozesa gavumenti okuyoolayo ebintu byandibadde byabera mu gavumenti alina kuyoola kakati olaba Abakaromojja bano
yes oyinza okugamba nti tebagala mabaati ng'ani akugamba nagenda nga bakamala okugabba nengenda mu lukiiko lw'abataka bayita akiriketi abataka akiriketi batuulaawo basajja abeebuzibwako ensonga era gwe aladisi bakuyamba buyambire bakugamba naawe yogerako naffe gye boogera ebintu byabwe gwe obimanyi atulimi otegeera balimu n'okuwonga ente zaabwe basooka ne basamira mu kaawo bazisazisa busaale olaba ebintu nedda kaakati naye bwe baŋŋamba nti jangu kale otubuulireko ssebo obeeko byoyogera nenjogera ebigambo byonna naginukula nga tebavaayo nenga nti mwami yansomesa obufuzi mwamiro kyamuzi nenga nti naye waliwo akagambo keyakutegeeza kenyinza okukozesa wano akayinza okugjayo abantu basebo anti abakazi tebabeerayo ekiko si abakazi bino byobasimanyi genda biki ebyebeera wammweyo si byabakazi lwabasajja bagambye abataka batudde n'oleeta omukazi ani omukyalo mukasa uno we atula naffe era tokola tayogera talina kwogera awuliriza buwuliriza ene bamujoke naye nembagamba nti bannanga mabaati bagabbye mabaati gamu bagabbye naye President Museveni mwalirivu okulondoola ensonga eno sinakindi amabaati gano ajja kufuna amalala agabawe ne bakuba olukiiko ne lukuba enduulu ne lugamba nti oyogera bagaliko kandi oyinza okubira enduulu ekintu kyotoyagala bagaliko nengenda mu kereziya kuba abakundi bangi nageraageranyamu Church of Uganda babeera bato nenda abakatuliki nga babeera bangi nawe n'ensonga yangenda mu bakatuliki nengenda nenjogera bwe ntyo nibakuba engalo nenga nti abantu bano baagala amabaati so ne baba tebagaagala lwaki mwatukozesa nti amabaati g'ekkoromojjo lwaki mwatukozesa adi mugatuwa ne mugatatuwa so ekintu kino tuyinza tulanga ekitono kino mwami Lukyamuzi ono yajulizanga nga tukyali mu byobufuzi bye yansomesa gold scandal do you remember gold scandal ya Uganda mu 1965 eyaleeta akatabamu kakalumu nsavu kale ne baloonya gwe bavunaana wali gwe bavunaana se gavumenti bagiwunzika yalegero bavuunika so kakati ebintu bino tubitwalanga ebitono sikando bogata sikando emu nogatako sikando eno ndala nogatako sikando endala nega yofuka ofuna mega sikando naye kano kasikando gwakaise katono naye milioni twakendala naye nedda kiwulikika kitya nti omunene bwati yatutama yabyama baati gomunaku kiwulikika kitya ekyo gokiraba NSSF by the way kambabulire NSSF yamma abasoma wakibe basi awusubo NSSF tukitegeera nnyo bwoba wasoma eno ku level waggulu eno naye ni munaku atategeera mabaati agoma li muntu agaagala ayagala yezimbira akatumba kati bwe tuba twogera ku kintu kino DPP kitubuuza yakikoze ddala nga yeetengeredde oba waliwo yabadde amutiisatiisa tulina okubuuza nti wabadde bamugamba nti togezaako okukola kino kiba kita kukusiza ku nsingo wano nga waliwo asiza wano omutawana aladisi nga onatera okivaako abaali badde bamuyambako katugeze palamenti Honorable Lukyamuzi Honorable Luttamaguzi ate nabo bakirimu andikati anayinza okuyamba DPP bano waliwo era akakiiko k'abano akajja nenga nenseka manyisoka nenseka ngambalaba kakati parliament begabanyagabanya bayinsistinga kuba President Museveni yabagamba nti ensonga eno ofisi yange yegirimu noonyereza kandi bano balabikanga nabo abaagala okufuna ebyokukola ne bagenda ne beegabanya abantu ndowooza waffe bajja basatu ababaka ba parliament ekalamojja kakati boogera ku nsonga z'amabaati n'ezembuzi zemubadde mwogerako era ezembuzi waliwo obuvuyovuyo waliwo actually twabalaga nti waliwo ekikampuni ekyeyita kikampuni nga kigamba kyatuwa embuzi eri fena nazeegaana chairman 5 nazeegaana kawo nazeegaana ye custodian w'ebintu bya gavumenti eri buli omu n'agamba mu district n'agamba tetugirabangako nga ne tuwuliranga ya agamba okwegaana kiringa nkagamba nti wafuna ne weegaana twabagamba tetubimanyi tetuzirabangako kyayogera ku kiri kituufu nnyo
era mwebaza nnyo. Very rare can you hear such a submission. Kyembadde kyagamba nti prime facie case yaliwo ng'erina okwanjula eri abalamuzi. Abalamuzi baali gugo bike mugamba. Process mugireke etambule. Etuuke ku mulamuzi. Gwatali girite gwatalina musango. Wewozeeko wetasi. Mulimu basatu abakwatibwa mu musango singa submission yakolebwa owulira ssebo abawolereza ba minister abantu abo suspects baali basobola nga waliwo reason erisound okuraisinga nti prime facie case eremeddwa okukolebwa sikyo abantu baffe babejjereza ekikenge mutwenge n'olwensonga eyo enkola bweti eyonoona gavumenti taataaganya gavumenti kwati ffe kyetuliko eri ekolomojjo mwenga aba gavumenti DPP yadde mukolomojjo ye ng'omuntu naye DPP office so si muntu ffe ng'aba gavumenti kyetuliko eri tuli ku muliro kubanga gyetudda batubuuza ne mabaati gali luddawo emisango gyaggaddwawo nedda kati bw'oggalawo n'enkola eno sigikiririzaamu enkola eno eyakitatta muyima sigikiririzaamu obutatta muyima terumalaawo nti terumalaawo nti naye ziri zezwamalawo zagenda zitya kuba ziri ezagenda zitya wali weebase oba wali ozikuumye lwaki zonna zikuume naye tuli ku maggwa abantu batubanja kubanga ofisi zagenda neziwandiika abantu era enkala tuzirina gunne gundi balina okufuna amabaati babuuza amabaati gali luddawa n'olwensonga eyo kati nze nsuubira nti President Museveni nga bwe yayogera waliwo yesiza statement n'agamba nti abamu nja kubakolako mu ngeri ya byabufuzi kakati kati tulinze political action omanyi kati bino ebya technicalities bino ebyo nze sikkiriza nnyo mu ebyo technicality kubanze omuganda wawana akimanyi bulungi nnyo mwami Luttamaguzi tubadde wano nti gundi akasookange kambuze tuli wano tuli bataano kabuliddewa buli omu ne bamwalirudda tweyaze oteeka okubaako omu akoze eki akayina akatutte toyinza kuŋŋamba nti fenna kubanga technicality simanyi wabadde wakanjudde wakoze otya kati ombuzaabuza DPP teyalaba mu technicality ya bubbi temwalimu bubbi tensoni gundi ekigendera kyali kyakuwa banaku era baabawa akati eyo teyabitunuulira kati kye bayita moral question kati ye ndowooza yagendera ku technicalities nti ono yagazaayo yagenda n'agajjayo so kakati tugenda kukola tutya mugenda tuyamba mutya ababaka ba parliament ku nsonga zonna kubanga Uganda okuva President Museveni ng'ali mbadde ngobeera scandal wakyaliwo blanket ezaali zina okugenda eruweru ebiseera yali Dr. Samson Kisekka njajjukira abazirwanako zaawe bwa njajjukira entandikwa ya Kisamba Mugerwa njajjukira ebintu byenkumbi wali enkumbi ezaabulwa Mary yagwa mu mazzi Mary ndoze yali ezeeta yagwamu tugenda kukomawa nga bana Uganda sebo njagala kwebaza submission ya musomesa wange Kyeyune Ssenyonjo ne Council Ken Luchamuzi the man submission zamwe mbadde nziwuliriza zibadde z'amaanyi nnyo mbebaza n'abatuuliriza njagala kwebaza mwami Lwanga Erwetunga Mukulu Mpoza Ebunakya Mukulu Sam Boda Kawempa okwikwitwe baliterawo banotuuliriza Chairman Katongole mu Lukumbi Mukulu Salye Kabeere ne musomesa Kigundu Emifunya ne Saalongo Kidongo Kusoya n'abalamwe n'abali omutuuliza Kabaka Abalundi Sebo wali eri Ekoko Gwanga ne Kasoze Makere Kavule n'Abudumajidwe Kakutu Sebo Kabaka Abalundi nsaasirirako bangambi Kabaka Abalundi abeerenu wamwe tabera Gwanga yafiiriddwa omuntu we nje mulaba yita Kabaka w'Abalundi Mbadinga Kabaka w'Abalundi ayina kwa Burundi ati kakati ekyo yawulira alieno nakaseke family ya Kijeri ndowooza Sebo ndabye n'obe ekyamutakasa mutusonyiwe bano batuuze babe Kasambya ali ekyamutakasa bangaye waliwo omusajja omugagga yagulawo ate ente ne ziri emmere yaabwe Sebo mugagga gw'abantu bajja kusomesa lesoni bajja kuddira omuddo bagufuuyireko eddagala ly'obutwa
ojja kuviiramu awo sebo mugagga gwe nkusaba ate ente ne zirya emmere y'abantu ekasambi awo ekyamutakasa awo nkasagga awo kumpi ne kasagga abantu bajja kusomesa essomo ennaku zino abantu tebakyatawaana nammwe kyakola bw'oba otante ne zigenda mu luzzi nga baliwiwamu eddagala oba otante ne zirya emmere yaabwe emmere agifuirako eddagala ate giba misango effujjo abantu bali ku kisenge gurupu z'abasajja bano abava e Kampala nga balina ssente empitirivu n'emmundu beewagawaga oli sebo gwe profesa toli mulimi nze ndi mulimi naye sebo ebijanjalo kasooli oba lumonde oba ebitooke tugenda mujoze kakati emugenda kula Anita Amongo yatugamba nga investigation zitandise kuki kumabati ez'amabaati n'ayisa statement ku floor parliament laga buli omu yeetikka omugugu gwe omusalaba gwe buli omu yeetikka omusalaba gwe kakati buli omu yeetikka naye sebo John Kelly kyamuzi njagala kujjukiza osoma mateeka sebo DPP is not the investigator ne sebo RDC musomesa wange kyeyune DPP is not the investigator DPP ye okujjako nga mwagala mugamba nti yali badde yakoze investigation yasoma kimuleeteddwa muki file because she is not the investigator yavunula kakati yagala kuzemetano yavunudde n'alaba nti ani investigate the police kakati bano bagende balunya investigator tebalinako kulimba die Luttamaguzi ina point zemba omayo nze naliridi council mukuyisa omukyalo oyo nze Kadaga go yawo mukisa ne musoye bibuzo nambulira nti yavaako na kaseke yakoleyo ko bikire mubuze shize Kalamajongo ate ne bawe yali mulamuzi na akolera ke wafe na kaseke na akole ne bawe omukuba bakaba parliament ne bawe yemubaka akikirira jenva wa piano highly educated man and they are very humble. What I know about them, they are very humble. No mami wali very humble. Kati mbade no just mbade mkule yingira ground. Nti bano kama bange basoma balina okumanya DPPC investigator. Okutali kogamba ade DPP akoze eki yeche bamuletedde ku meza kyakola ki kyayina okubabulira kyebamuwa n'akisoma n'alaba n'ekyokubiri kye mulina okumanya eno gavumenti sebo RDC kyene eno gavumenti mwoli ebavumisa gavumenti y'ababbi all those senior cadres of NRM they are grand thieves ababbi abatali babbi ordinary thieves nti babbi bankoko if you look into the projects ezirimu trillions of money billions of money put the professor abadde akyayirayitingako sente zaali ez'okugula bulangiti zaali kamala oluweero waliwo zafulumao waliwo omukulu omwe yafa yali naye w'amaanyi n'agamba nti naye mulekwa eyabba ezimu eyatwala ezimu sijja kumwogerako yali w'amaanyi omu gavumenti amugamba tiye bwatutte sente zino n'agamba nti nange ndi kuba mulekwa sente za yali omu ku balweru triangle exactly mulweru triangle tuna sente zibadde z'abaazirwanako esasula abaazirwanako Museveni twadde twamubuulira ekintu kino open nti abasajja bo okusasula sente abaazirwanako zonna bazibbye abamu abafuna bakuwandiika erinnya mu kifo kya $5,000,000 bakuwake mu kitundu and he knows as the report bwaba Museveni taginanza janjimuwe ne bawandiika abantu 100 buli mwezi nga naye buli bawandiise nti bagenda funa $5,000,000 buli omu afunako akakadde kamu kitundu obusatu kitundu oli awandiise n'azitwala ndozawulyako ne ku keesi emu yali wano ku banka y'e Kawempe omusajja omu yali asasula abaazirwanako ng'ajja n'emmundu n'akuŋŋaanya ekibiina ky'abantu abalina okusasulwa n'atuulawo n'egganga y'emmundu mu mmotoka ng'ojja $5,000,000 3 oziteeka wali $5,000,000 3 kitundu oziteeka wali ozijja wali mu banka ozijja wali nga bakulinze ita ku banka yo wali n'omuwa olwasasula Luttamaguzi alina point enkulu gy'akoze amateeka nga watategedde agambye nti inquiry yes kubanga njagala okubaako kyenjogera ku kintu kyogedde olw'obukulu bwakyo ordinarily DPP is supposed to act independently talina kubaka mutaataganya naye wano
twebuuza for the first time and on a very rare occasion atuni jina ayingirawo yali ayingirawo nga twali wayingirira siye muwabuzi by'amateeka talina wayingirira kasitwa inquiries zibamu ne merit eyo ezuulibwa DPP okutegedde naye ate wano wetubakwatira mu kituli yaba mubbi wetubakwatira nti waliwo something kwe kuingira kwa attorney general kakati kyembadde ngamba honorable John Kane Luchamus kinsanyusiza kuba ffe Bible yetugamba mukama waffe Yesu yagenda okusaba n'akomawo nga babadde nabo beebase n'abagamba this hour many Ugandans are sleeping. Kati bantu batono nnyo abasobola okulaba ekyo John Kane Luchamus kyalaba. Waliwo kyebuuzizaako mutima gw'okubamwe mwasoma nti lwaki buli institution ya government mwa Museveni yagiteekerako parallel organ kyerwa kuwanga kwa ijiji n'agiteekerako parallel organism simanyi eno state house njiwadde nakalema yakulira wano yes nga wali alina on constitution buli institution yona agiteekako parallel wegamba abali mu tulo bangi nti bano abasajja temusobola kubategeera okujjako nga kati waliwo gyateekayo neyayisoke oba obadde yayisoke nayo gyeri eyo kati wembuuza we have these institutions which are constitutionally known why are you putting these parallel organ aziteekawo kubanga ziba zirina okuvuyisa bino mu bye mulaba era ensonga lwaki nze nkugambye nti nze ebya ijiji tebisobola ebya DPP tebisobola kunewusa n'ebirala bingi so many cases ezigenda maaso navve tugenda kulwanyisa bwavu obubbi nino omugasibo sente ze twakweza pineti almost 1.5 trillion zizalagawa ng'olwo bavumbeera nga bateekawo ekiboozibozi ekirala ennyo ekisobola okugira kakati njagala kuga professor obuzibu mutusobeddemu abantu babyo lwaki mulowooza nti buli kimu palamenti yene ekibakola amateeka gakolebwa but we supposed to implement them is it parliament again ndoza ffe tusekeddwa gateeka mu nkola si parliament kati otuuka kuwa poliisi gwogamba nkubuli ono John Kane Luchamus anyanyi police stations gwegenda olabe ebitongole bya saidi embeera gye babiyisaamu obusente bwe babibwa n'enswa gye basula the other day nali shocked sebwamu vice chairperson Park government naye n'otuuka mu balakisi nga basalako amasanyalaze natuuka ku balakisi ya wano oba bagazizaako wano Jinja Road nga bamaze emyezi 3 tebalina masanyalaze balakisi ya poliisi wano Jinja Road kyeka tuli ku radio bajuuliriza netuuka ku balakisi y'ensambya ng'emaze emyezi 3 terina masanyalaze abantu abatono ennyo bawambye eggwanga obugagga bonna babulimu ne batabani ne bakazi ne bagirlfriend baabwe you people are just sleeping kyekibaganda okola emirimu gyabwe bulungi owasaidi criminal investigation department gota facilitators omusubira akola ekitasobola gireeta ate in addition tati otaddewo obutongole obw'ekimpatiro obw'ekiyaaye obwefuula mu bwebugenda okukola noteekawo ba individuals nga they pretend to be bigger than institutions. The other day nalaba Jeno Kalechezi Kaihura yali azze waffe era gyoli Katonda kolimire musajja yajje waffe waliwo omusajja gye yali yasulanga mu makage bamuyita muzeeyi mubirwe balatira naga Honorable Luttamaguzi nsanyusa okubeera eno nasulanga eno mu nyumba yo n'omusajja n'otafiire wali omusajja amuyitanga mubiri wali ebbala akyaliyo wali musajja mukulu naga wadde ennyumba eno bagimuzimbire nemuga musajja nti teweesiganga bintu by'abasajja bano bayaaye ennyo ekisooka ate tebalina mukwano ekyokubiri bamalirivu kye bakola bw'aba babazze kusaanyawo kyalo kyonna bakisaanyawo naye omusajja tokuba mu ngalo omusajja n'akyamuukira omusajja okuzina amaze nga bamusuubiza n'ekyawo yaleero tebateekangawo yadde buloka tugende ng'ogendewo omukulu oli okulwanyisa obukenuzi mu ggwanga bweteega a lot of seriousness. It's not the work of Mr. Museveni. Because Mr. Museveni tasobola kulwanyisa babbi. Bedde obubbi bwe bugwa mu ggwanga government NRM cannot survive because government of NRM is surviving on stealing. Ne buyimiriza obubbi mu ggwanga nkeera government NRM egwirawo. Genda olabe bano ba individuals abajja ne babagabiranga obukunku mukamubabuuza wookolawa
osooka kubuuza njagala kuba kyakulabirako ewaffe wano waliwo omusajja abantu gye bagenda gye bajja amakutiya ga ssente naye twamubuuza nti owayisebo tulaba abantu bajje newo gye bakimu makutiya okola mulimu ki yefe abamu kufa bakyalisoba because jisabakantwe bano abamu baguze ebweru ekyabika tumubuuze tulaba abantu bonna basimba layini okugjewo ku kimu makutiya ga ssente gweokola mulimu ki kubanga nobeera mu ggwanga wano soba wulije nobeera mu ggwanga omuli abasajja abasoma nga John Kenny Lukyamuzibanga nono omusomesa ne mubeera mu ggwanga ne mumale emyaka 2 nga temulina gavana wa Central Bank amanga dizi Steve Saba banevu mu kyoto okumanya kwa nkozo ngamba tebalina board of directors tebalina board yesalawo tebagina kubanga kuba Bank of Uganda gamba sebo ulira professor wataputa amateeka tebalinawo board munolwekyo alino gironda yeyezu tulina okumulinda kati ensi yeetaaga kusabye Luttamaguzi edakika tulina bbiri zokka tuve wano ebigambo ebisembayo tuli kazinda ebigambo ebisembayo tumaze okuleeta bwina amala okulowooza nti ekyakolebwa ku byamabaati kyalimu ebirumira Attorney General wajjira tumanyiwo ordinarily mu mateeka mu criminal law procedure Attorney General talina waliwo lawyer Nisima atera okubeerawo wano yakuwandika Gandonda Lukyamuzzi olina otalimba bana Uganda DPP akola mu tteeka lyennyini era nga agamba nti waliwo article emuteekawo era 12 sub-segondi 3 naga DPP akola ebyo nabyo yakola biri mu mateeka mwali era mwali mu mbeera ali mu article 10:8 watu wakugamba kamwabule sigambye nti no DPP muyingiridde ngambe procedure mu criminal procedure intervention ya Attorney General ya irrelevant DPP aina independence okusalawo on behalf of the state how to proceed nengeri Attorney General je kikaunti Attorney baso kagamba Attorney General yabadde amagezi kino bwekiti Peter nayogera okiraba it was wrong procedure ero yumnamateeka stands one and reminded yes ekyokubiri kendowooza atenga kikulu nnyo ndowooza mukulu kyeyune naye tumwebazi ayina engeri gyagambye nti obubbi buba bubbi enkoko depending on how one values enkoko omuwayinza ayinza okutunula enkoko nti enkoko yokka esobola omuyimirizaawo erundika ayina n'olusuku asobola n'okukwizinga endala nziwera n'atunda akazulu mu mwana we n'asoma nolwekyo obubbi bw'amabaati the fact nti buli mu sente entono tekitegeeza nti no tebulina significance naddala eri abantu abalinidde ng'abakalamojja n'ekisemberayo ddala kyendowooza nti kikulu President Yoweri Kaguta Museveni tiyabadde mu order okumala gakola statement nti executive order nti okuva kakati abadde batunda embaawe bweru bayimirire abamanda tetukiganye kyandibadde kirungi first of all under article 98 of the constitution vis-a-vis 98(9) of the constitution ezikwata ku buyinza bwa president bw'oyogera ku executive order ng'ogyogeredde mu America erina amakulu bw'ogyogerera mu Uganda yeetaaga kakawayiro akalala kaba keetaagisa to stabilize to liberalize enkola yaki ya 99 ne 98 for example tosobola kwogera ku executive order etaliiko punitive arrangement singa Luttamaguzi ajemera ekisalidwawo president akolirwaki senga kati wetaaga president amaze okukola executive order waliwo etteeka eryetaagibwawo the prime minister stands on nti ayambeko president nti wetaaga wetteeka erikwata ku executive order eneekolanga etya ogera bwogezi nti president awadde executive order it has no legal implication abantu basiibule nebigastambu ebyo nsanyusi tuse nyosto nnyo okubesitera wastano nemikwasitano jastange se nyosto njo Luttamaguzi nastawe professor sanga tostondo omulungi omulusitonje akusitume kabasitaka wasta olulicha olukeno kya muzemati asalwe